Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Mpuga Basayas, abere ku video. Njagala Segona Lubega Kalia Mago, abere ku video. Njagala Mupiter Lubega Mukaku, abere ku video. Njagala Mupiter Maiko Mabika, abere ku video. Joyce Ibaga, njagala abere ku video. Speaker Anita Among, njagala abere ku video. Njagala Thomas Taibwa, abere ku video. A Uganda Law Authority, njagala abere ku video. Njagala Abedi Bwanika, abere ku video. Yeto Mugala Tia. Njagala omusajja wa Kabaka yito wa Kabaka Pokino atwali sazali ya Masaka obere kuno ba endan propaganda lisineba bloggers mwenambe taka mbele ku video yeno wasanya karo Charles Peter Mayiga Salunga Mulengejja nkwetaka ku video yeno njakwetaka ko omuchara go bayita Catherine Kusasira manyisa azino batoli munyonyi weteka teka jirinya Catherine Kusasira kwetaka ku video yeno njakwetaka ko omukuru go bayita Salvador ona wa comedy mwetaka ku video yeno njakwetaka ko omugezi wa parliament wa director of communication omukuru Chris Obore nabala mujja tusangayo benjagala muntagi ngire mumpitire ku video yeno. All right, ndoza katusoke tugende soke chigura ruji soke bebaza ndoza ka soke neighbors kuba byaza ama. All right, okusokera ddala nsaba kubetondera kubanga mtu wumale banga tulaba atonge bakusubiza buba kusubira bulikana buba kusubira vwa mroksa turokuna mroksa turokuta anonoresa nota jachiva chivi njolo soko kwete ondela abala bibangi na bauliza ban kwete olensio na kwete olensio na nti nsaba kunso nyo wanti muna kuzonezi ba dombade siri uruwe vizibu ebi yangu wako na filo wa mzei wange abanji gwe mwate gira gwe tuwazika kuchara chumambi ya tanda kumitia na rodi kuna ku olokuna rawi jitu kubi emabega so njana kusoko beto nila olokuma antisaso wala kubanga hazija wakuma weleza mwemfao katiate njana soka kweba za abantu manubodu nabu na ngeda abamu ngeda bate kamu grupsi muna ansoni uro nisonga wabude theni abasiga de muna ansoni wakuma anti wabude tuina butono okusoko kila dada njana kusoko kutuwa mkisa wange okuma za banda Uganda mwena okwe tolensio na mwena nti mwebali nyumu balire dada tamoja ngoko olwe banja le mwampola nga mviliddwa ko mzeyi wange Davis Nsumba Katogo Muwanga Allah ya jula e wiche wedde era naziki wa kuna ku orokuna ku chale chuwa bya tanda mwe bali nyomo bali ledala mwe naje mwakulu mko kuva mwe bali nyomo bali ledala njato na mukisa guno kuba zo mukulebeza ngo Robert Chagula ni center sewo makamu wango baka nabufuna bali nyomo bali ledala njako baza secretariat nge kulya general secretary sewo baka twabufuna mukulu su bongo bali nyomo bali ledala njako baza ba councilors mwe nabati digoro gendo mwe bali nyomo bali ledala njera kwebaza omogezi wechibina cha national platform mukuru waiso mufumbiro wabali nyo chema nyo 5 mitiana njano kuba za foot soldiers zibo no kweto laji mwasu ulo kuva njano kuba za nyo baganda bangaba freedom border mwena mwe balo kuba anti mwati ndigoro gendoro njano kuba za balombie die hard mwena goma into li die hard mugulu kiona joli ngoli chikacha die hard I salute you mwe kuba anti mwati ndigoro gendo njano kuba za emikwano aboruganda bakona emikwano bakomrade zi mwena njero ko bazaba tuzebe na kirebe kagaba ne bitundu biro byo nokwetola mpiji njero ko bazaba tubeyo kumukaga chengera na bingo mwe njero ko bazaba tuma mu America UK Europe abo Middle East abali mu Africa Canada namwe mwe ndabasobola kubanti mwatola che mwatola okubanti munzi kirako no resonge yo sijja kulandaga gejjo kusabiri atu bali mutwala ko njero twala obuvunanyizibwa okubaza mwe nati mwe bali nyumba bali ddala okompole banja kubanga si changu mu mbira mwe ndi okubanti mwasobola kunzi kirako arena muzene mu SHT wasomo bali nyumba bali dada sina kinyiza basaba okujja ko kubebaza nti mu bali nyumba bali dada wona mukam wona muzeyi woli mukama ko muza mirembe tuli sinkana munsi ensubize kubanga fena obudde injawulo ate tetulina chetuweza kuzako okujja ko mukama katonda yeka atuwo bulamu no tuwa chetusinga okwagala kale mwena mu bali nyumba bali dada mukama abankomere. All right, katandike na chigura ruji then to simple video mu chigura ruji cha lero ndoza na bakolera post li ne je bakolera right na kuzomezele mukaga iza konka ku mwezi ogokusatu omwaka omwezi omwaka ogokusatu na kuzomezele mukaga iza konka ku mwezi ogokusatu mwaka 2024 mu chigura ruji cha lero njara kibanyumire mwe na mwe na mwe na mwe na manyiki sesa ne mujya chigumira ntandi sentia kachi tandike bwet amule goita na ye iranko bolire mpisa ze wetugendo kujja ekigwaruji kyalero mbulya gwoyita naye nkubulira empisa ze
Monange gomukwano gwange omuchara oba omwami aliyeyo. Njala kubuusa olwali otegere bulungi nnyo ensinga bw'etambula. Ensinga bw'etambula si bw'ogirowooza, etambula vice versa oba etambulira ku bikokojjo. Njala kutegeeza. Gwe bw'olabanga muliraanwa wo awolereza nnyo mukyala wo. Kimanye nti balina ekyama ekikusike. Gwe omwami bw'olabanga muliraanwa wo awolereza nnyo mukazi wo nga mufunye obuzibu nga lw'ensonga bakayanya. Manya nti muliraanwa wo alina ekyama ne mukazi wo. Naawe omukyala. Bw'olabanga mukwano gw'omukyala w'omukazi awolereza nnyo bba olwakolako akavuyo. Manya nti balina ekyama. Gwe ky'oyina okumanya, tuula wansi tuuze engalabiyo, weetegereze ensonga, ojja kuziggusa era ojja zitegeeza. Ky'ekiggwalo gikyaleero. Kino kikufaananyizaako kitya? Ekiggwalo gikyaleero kino njalo kibategeeza nti bw'olabanga bbaawo, bw'olabanga neighbor wo awolereza nnyo mukyala wo nga mulinamu obuzibu, manya nti balina ekyama. Naawe omukazi bw'olabanga mukwano gw'omukyala awolereza nnyo bba olumufuna obuzibu, manya nti balina ekyama ekikusike. Ekyo nkiresaawo. Lwaki mbagamba ekiggwalo gikino? Ebintu bingi badde ku social media okuva lwe nafiirwa nga bitambula. Naye gwe teweewuunya nti ekibiina kya National Platform ekikyali ekito, ekikyali embeerera, kyajjamu enkwe zenge. Naye nga omuntu akirwanyisa kigwe ye Yoseri Tibahabulwa, Rutabayisirwa mutabani wa Kalekye Nsiire Mzizide Nsanga Bisibe, n'ekibiina kye ekya National Labour Movement mubatadde ensimbi gamba n'okuwamba n'okusiba Nnayuganda okubatta. Ne bw'olaba ng'enkwe zenge ze baali basize mu kibiina kyaffe ate abasinga oziwolereza ba NRM nga bagenda ku radio, bagenda ku TV, bagenda buli wamu, gw'ate omuntu gw'oyagala gwe ng'ekibiina oyagala kisaanewo kife kigwewo, ate otuuka otya okumanya nti ekibiina kyazzemu obuzibu, ate nga wandibadde okola nnyo kyamaanyi ekibiina ekyo kisaanewo, naye ate okola nnyo kyamaanyi okulemezaayo enkwe zenge yandibadde esaanyawo ekibiina kye mwagala kigumangu. Ani aba abalonga? Kitekimulooza tetutegeera. So njala bategeeza nti mutegeere nnyo ebintu bino, nti nuupu kibiina kito, NRM esasudde ssente nnyingi kisaanewo, naye omuntu eyandikiyambye kisaanyaawo ng'akyabuluzaamu, ate bba ba NRM bamudifendinga nnyo asigale mu kibiina ng'akolayo ki? Wandikola omuntu ekintu n'olowooza, wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambye muyambe, kkiriza. Mukitegedde bulungi nno. Kyekiggwalo gikyaleero, kati nkifundikidde, njagala tutandike video eyolwaleero. Naye nga situnatandika video yaleero, kamala okuyisawo akalango kamu kokka, tugisimbule. Omuntu yenna ayagala okutambula mu mwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guno, waliyo conference eno mpya, bagiyita the third annual gender based violence, ejatandika ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2024, ekomekkerezebwe ennaku z'omwezi lumu December 2024. Eno ejja kuba nga eri ku musingi okutegeezebwa nti gender based violence and intersectionality. Ejja kubeera mu ggwanga erya Canada mu kibuga Toronto ku Airport Marriott Hotel, 901 Dixon Road, Toronto on M9W1J5. Bw'oba oyagala ebisingawo ku bateesiteesi n'okumanya ki ekigenda mu maaso, ojja tuukirira omuteesiteesi omukyala Droni Kajumba ku ssimu ye ey'omu ngalo. Oyinza ojja okubako ku tereevu oba omusindikira obubaka ku WhatsApp. Essimu ye eri +1 647 92 90 340. Omutuukirire, ojja mukubira, ajja kuba akubuulira ebisingawo ku conference eyo, then tulyoke tumanye biki ebiddako. Kati ndowooza byonna ebibadde bisibye bivuddewo, kati njala tutandika vidiyo eno olwaleero. Mu kutandika vidiyo eno, okusookera ddala njala tegeeza bannayuganda mwenda gye munadde abacomrades mwenda baagala enkyukakyuka nti amannya gange enzeru mbye mumanyi, sirinda lutalo na comrade munnange yenna. Era gwe aliyo ng'omanyi nti lumbuye alina olutalo naawe mwayomba, siyomba na muntu, no. Nze nabagamba nti njogera information ne ngiteekawo ne ngenda bw'etuukawo. Oba gwe wayomba nange ng'osudda nti nnali njawulamu ekibiina oba nnali nkola bikyamu, obwo bwali obudde bwo. Kuba nabagamba nti nze nzija ne njogera ebigambo wabula sivunaanyizibwa, ebigambo bivunaanyizibwako wabula sivunaanyizibwa ku kutegeerako okw'ebigambo bye banjogedde nangeri ki gy'obitwalamu.
kati gwe engeri gyotegeramu bigambo ebigambo byembanjogedde n'engeri gyobitwalamu obwo si muvunaanyizibwa bwange owulira nvunaanyizibwa ku byenjogedde naye entegeera gyenjogedde ebigambo byenjogedde sivunaanyizibwa ku kutegeera kwengeri gyotegeramu bintu bino yensonga lwaki gamba nti sindawula tutanda comrade yenna kumpa sivinga oba engeri gyemwafunamu ebigambo byenabagamba all along sirina buzibu era sina lutalo njala tugende mumaaso tulwane eggwanga Uganda by all means so mbategeeza sirina lutalo na comrade yenna era nze ntambula kushopula media platform zonna ne nziyitako munaku sina lutalo just ekizibu kyali kya budde kyokka okutegeera byenali mbagamba n'ekirala n'okubategeeza nti tebeera munnabyabufuzi gwesiga nti mukwano go the moment you befriend a politician oba ogenda kugweddalu ekyenali mbagamba so sirina lutalo lwonna na comrade munange oba nakolako na oba saakolako naawe oba gwe information wagipasivinga ng'otya sirina lutalo naawe era seetaaga kunneetondera seetaaga ki njala tugende mu maaso kubanga ekintu tukimanyi nti Museveni ye mulabe waffe tetulina mulabe mulandozamu kitegedde bulungi nnyo so ekyo kyekikulu kya byonna njagadde obategeeza sirina lutalo na comrade munnange yenna oba wanvuma oba wakola ki it's up to you kubanga ebyokuvuma wamanyi ebyobufuzi kasita wetaba amazina g'enkima ebyo bigenda okuvaayo so kati gwali eyo ngoloza nti simanyi nakunyigira no nze sinyiga sina buzibu akunyiga kubanga mmanyi nwanirira gwanga ebyo bibeeramu so mwenna nze sina buzibu nammwe yensonga lwaki njagadde ntandike video eyo lwaleero alright abasinga obungi mwagala kuwuliriza video ekibi engenda okwogera naye njagala kubeera mulambulukufu buli omu uli ebigo bye ngenda okwogera olwaleero era obitegeere okusookera ddala njagala tegeeza mwenna abazira nkima wonna we muli mugende mulambule ku jjajjammwe omutaka w'ekika ky'enkima olumbe lumubala embiriizi naye ngeri gye lumubala mutetegerekeka mwenna mbategeeza abazira nkima mugende mulambule ku jjajjammwe olumbe lumubala embiriizi wonna ng'oddira nkima oba oli wa lujja oba oli wa mutuba oba oli wa kasolya ng'oli mu kika kya nkima mugende mulambule ku jjajjammwe ng'obudde bukyali musala amagezi mu ngeri gye mugenda okukolamu ebintu ebyo alright kati okusookera ddala mwe abasajja ba NRM ba propagandalist abali ku social media mbala musizza wakansiwe nti muli bulungi ebiseera ebisinga amazima obuyimba bukeera naye amazima bwe gajja gasanya buli kimu mwogedde ebigambo bingi nnyo tubiwulidde naye ekizibu si kya bigambo wabula ekizibu kyakutegeera tabagambe ekigambo kimu nti ebyobufuzi Museveni byaleeta ebya blackmail propaganda the divide and rule tebikyakola mu Uganda kubanze main interest ya yali yakuzukusaba da Uganda mostly abavubuka okwenyigira byobufuzi bya Uganda n'okubyogera ekitali olulwi era nkimanyi nti ebitundu kinana ku buli kikumi bana Uganda bazokuse era mwe balijomo balire ddala kati ekikulu kyabyo nabuli muna Uganda asobola okweyogerera ensonga n'azigusa twafuna omukulembeze atukulembera ng'ayagala amazima n'obwenkanya era ng'atambulira ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya kati ebbanga lyonna badde zijanjogera information nga bambaji bafuna bubi bagitwala bubi naye bwe mala netuuka no problem kubanga beetuusewo kati jala gamba ba NRM ebiga bimwadde mwogera ku pulezidenti abateredde documents zonna ze mbadde mwagala mugende muddemu mukyuse bimbadde mwogera nga mufunye obujulizi muddemu kyuse mbadde mwogera nga mufunye obujulizi mulekeraawo okwogera ebigambo bitakwatagana ensonga lwaki nti muvumye Robert Kyagulanyi Ssentamu emyaka egigenda mwena nga tawaabirangako omuntu yenna defamation kubanga he's a politician amanyi kye kirina okubeerawo naye mmwe bwe tuboogerako ebigambo bituufu bibaluma nnyo kati mugende ku platformu zonna tushyaliza information ya president gy'ataddeyo eraga emmotoka eraga emisolo gye yasasula eraga sere za paliamenti na buli kimu mugifune nga mbale muliro gifuna okuva ku propaganda mugombadde mwogera that is wrong ekisookera ddala nabagamba nti bwobona olwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu making sure nti olina proper information kyekisookera ddala ekyokubiri making sure nti gwe nawe oli clean bwoba toli clean tulako wansi awo nawo onvuddewo okusookera ddala ebigenda mu maaso mu ggwanga tubiraba ngenda kukubira omulago gutakungula bannayuganda mwenna abali ku social media platform Facebook, Twitter, TikTok yonna buli muntu mutandike campaign egoba Anita Among ne Taiwo mu parliament ya Uganda.
mbasaba tutandike okukola campaign egoba Anita Among mu parliament ne kuba speaker era Among akwatibwe. Anita Among, the so-called speaker of Uganda, is the chieftains of forgery, bribery, corruption, and theft. Ngai machi gachiri chichisi chieftains of better intelligence. Wabula, Anita Among is the chieftains of forgery, bribery, corruption, and theft. Ye kabaka achasinzo wubi. Bino mbi ogera. Soon or later, muinzo okulanga Anita Among either akubidwa kopa oba akwatidwa. Nchidamu. Soon or later, muinzo okulanga Anita Among yakubidwa kopa oba yakwatidwa. Chris Obore. Njala kutegeza. Bwajja mu office eyo former speaker omuchala ali amchala litwala Rebecca Kadaga ya kugobye one nga academic qualifications zo tezibalance na two ngo ina record zo bobbi so you are there to defend your bobbi nchiddam omuchala Anita Among is the chieftains of corruption forgery theft byonna biri kuye mubi. Anita Among ne mukuru oyo tayebwa bavunaanyizibwa ku kuwenguzi okutambuza enguzi money laundering okwetola parliament yonna ne mu business community omusajja tayebwa waliwo sente zimuvunaanyizibwako obumbinga kikumi nga yabukumbanya aina business empire eri worth 300 billion Ugandan shillings empire nga yeji creating. Anita Among recently bali bagenda mukwata bamusa atebeza okubanti yaina almost 31 billion Ugandan shillings za kukusa. Naye nga Museveni yakimanya era bali bagenda mukwata ndoza ne negotiating neki naddako mugenda chulya. Mu intelligence sources zigamba anti bagala kumanya source ya sente zinira agenda zikozesa chi. So bomuli nga mulide kopa oba omukutte temwewunya. Wego baita Anita Among. Video ne bengendo okwogera mbivunaanyizibwako era njala public emanye bulungi nnyo. Ekisokera ddala. Ensi Uganda yaffe ffenna. Tekuli aina monopoly ku Uganda. Buli muna Uganda yenna avunaanyizibwa ku nsi Uganda. N'ensimbi ez'omusolo zonna sente za muwa musolo za muntu. Teziriiko nnyinizo sente za muwa musolo. Abakozi abali mu government ne Museveni nga kwali basavant si baffe and I repeat this statement. We the Ugandans, we are responsible to monitor and to know how our taxpayers' money is used across all government structures. All those top officials in the government offices, including Museveni, he's a servant. Mwereza wa na Uganda. So he's answerable to our questions. I know to our answers. Nobody is above the law. Teri ali waguru wa mateka. Echise gwanga Uganda. Ebintu bibi. Uganda efugibwa abantu wetu ina beba itaba. Organized criminals. Echigaba jita organized criminals. Abawagizibwa emisango abeeteekateeka obulungi okuzza emisango ne bagibuzaawo organized criminals. Mu Uganda mulimu ekintu kye bayita organized crime. Emisango egiddizibwa nga miteeketeeke nga na mizungu gya kutegeera nti baagizizza. Mu organized crime muno osobola okusangamu Museveni kennyini nga mwali, mulimu Archbishop, mulimu Levirandi, mulimu akulira amakomera, mulimu inspector general of police, mulimu akulira SFC, mulimu LC1, mulimu LC2, mulimu muntu yenna nga ekibaita organized crime. Kati ba organized criminals babera affiliated ku buli sekita yonna mu government mu gwanga nga ne bwogenda okuba omuntu asobola okuwolereza omuntu gumayite mubi. So there are two different things: organized crime
and organized criminals. So we got to talk about organized criminals. Abeyambi sa chetuita organized crime obubi obuteke teke. Tufunde kwa angira ka video katanise. Fena tuagale nsi etambulia kumateka. Amateka chechitambuza ensino kulakulana. Enseta li mateka tesobula kulakulana. Etia. Buli muntu bwabanga zidua kwa musango, bazizo musango, mateka gaino mula mula. Teri muntu wali waguluwa mateka. Ngila soka kubo ze chibuzo. Lwachi omubi wakuba okube enduru. Era lwachi omubi wakuba omugoba. Kubanga wakubie kechi nticho. Echichonga gwe. Ero ya gara muku wata. Eitho omukube obomu vunane. Kati. Bori omuntu nga mamu kwati demu bubi. Ne wavayo omuntu nga amuoleza. Kati bibibariga tuita ba organized criminals. Bali mbuli sekita nga asolo kuvayo na awoleza omubi. Nenga achimanyo omubi kwa awoleza ya menye teka, ya menye omusango, ya kozo omusango. Biba crime, biba organized criminals. Mbuli sekita babayiramu babayiramu. Sigenda kubanga nzize miyake na nyumiyake satu njogera abasajja bano babagamba. So sigenda kudda mabega. Just okudda maso. Njalo kubaza bakomuledi mwenda abajia gombuto okulabisa abasajja bano. Na yenze ngenda kutandikira wenna koma ku nsonga zino nzongere bwongezi. Amukulu Meldad Lubega Sseggona ngenda kukusaba ekigambo eki akali amaggwa. Shut the fuck up. Sirika. Meldad Lubega Sseggona, shut the fuck up. Sirika. Don't mess with Ugandans. Sirika. Wona wole kano wajia kusalira, wajia kusalira. Lubega Sseggona, the so-called lawyer. Sirika todda muko gira chigambo chona. Kubanga anja kwa yu singa woni vijo kunyizo, tukeno kunobu tuwa. Todda muko, bubango li professional one. Mweno saga ya corruption, egenda kule tino kufiro professional yo. How? Ogenda kuluzinga ba customers, bagenda bate bacha ko trustinga mpoza ya mateka. Njela soka kubuze chibuzo chimu. Abantu abasinga bungi temwamanya lwaki president yajjayo omusango mu High Court gwe yawaabira mu byokulonda. He knew all along president abadde amayi but he was keeping quiet. Sseggona, Robert Kyagulanyi Ssentamu teyakubuulira lwaki yajjayo omusango. Naye yamanya baali baali nabo. Ye nsonga lwaki ya withdrawing omusango tewamanya. Essaawa zino okimanyi nti parliament yeteeka amateeka. Ne parliament wanga yiteka mateka ngamba kuli abuvu yongene motula. Nova yu ensine kugamba anti omusajja omukama ochi yako zichichamu. And you come out and defend him mathas mpuga ansamba. You two you are committing a crime. Uganda law society ya kugambi enti ensimbi mathas mpuga ansamba zi yafuna. Zime nyama teka tewali kawairu mbazi funida. As simple as that. Just shut up. Uganda law society. Somolo kujako nerikoringa license yu practicing amateka kuwanga. Ye design inga yesu mesa amateka. Kati guomu yizu wa amateka ila ganti uliroya. Bwega tamu kuwagira ba menjiba amateka chitegeza na uli menjiba amateka atengori. Just shut up toda muko gira chigambo chona. Bubato ya gara kwa vien kuburi da. Chile chumje chikendo kugula chigenda kwa vien uli muntu yena. Aba debita professional lawyers. Bagenda kwa vya with immediate effect. Lubega Sseggona akali amaggwa ngabo ganti oliroya gezaako demo ya samengenda kwabya ekyo nkikubo olidde. Tukoya abasajja bali masuuti abafiri suuti nga mutufera. President yakugambye no ensimbi zimenya mateeka. Gwe novayo n'owakanya kubanga muwagira obubbi wammwe ekyo kikyamu sigenda bbalu wako mu akabinja kammwe. Nkubuuza kigambo kimu lwaki omubbi bw'akubba kesi muyoba ensawo okuba enduulu. Wandibadde ogimulekera kubanga ababbi bafuga. Nero kubindulu kubanga atute chintu chunga techini mateka. Lubega Sseggona and your company advocates musirike. E take away by somanti e gotoja tuganti no z no a is a. That is it. Abasajja mwaku watanga sene musirika ne zene bagamba nga bantu mwakana. Katika nsuke mbasi wakato. Nakulanga video mbagamba anti Museveni aliku pressure. Wari ya tuko kunonya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Amuguli ya vizimbe mwakabi ya gara mkampala nensi vazimu adikashi.
ave mu byobufuzi oba akalwa akamulekere waliwo yakawangule n'akabba bali bagayi bagenda basenkana mugamba a for us we shall control nabo wasene ba controlling victory ya fumane bajitwale batola victory oshitegera batola victory tubanja abana ne basirika a lot of things abana bonna balina solida baba kuwatanga basajja baba waayo ne tusirika tusirise kuba tulina obuzi bwe najjanga ne nkola video zino nga batemusobola zizikola ne munyiga lumbu yakola kuba nenga no problem nze byange byogera ne mbire tano ne mbisi mbirekawo oba ne mbitwala so that is it kati mukulu bega segona n'akabinja ko musirike ekirala mwe basajja mwa ba NRM kuno kulabula muvuze society mbintu byekiyaye nga mwagala jiraga nti obubbi n'obukenuzi mu Uganda kikkirizibwa era sibuzibu kubanga bwe mumanyi nti buli muntu yenna bwabba alina kubeera mu NRM kyagula nkyatayagala kati mmwe kyovula nti mwazze ku TV muwolereza mwe basajja ba deep block n'abantu musirikeeko Mike Mabike sirika Lubeka Mukaako sirika kuba bimwogeza mbina kuvunanja musirike Siji bagenda mu mpola si bagenda mu nyo nejala baga musirike muleke kutwala gwanga mu ntata mwagala kufuula nti obubbi mu Uganda kiriyoko omuntu okubba era kigenda kubeera okay which is not okay awo tetugenda kulwawo kati kansookere kujjanjaba bano omukyala amukulu Salvador omuzanyi wa Katemba owagira NRM mukyala wo wamusindika agenda mukongere kanda n'abaana gw'osigale Kampala ng'owagira NRM nemukola empapula enjingire ku Nassarodi muzikozese ng'obujulizi nti mukyala wo yali polling agent afuna asayiramu mu ggwanga erya Canada naye twagala kugamba ebintu by'omuno na mu Canada osindika famire yammwe bisobola okukola mu Uganda as long as regime ekyuse ng'amateeka n'ebiragiro bikola tetubagamba tetuli wano mukuti tusika binyeebwa no tetubagamba nti Uganda erina ensimbi esobola okulabira bannansi n'okukola buli kimu naye abatufuga babbi tebasobola kuteeka kintu kyonna kati ggwe omutwe gwo gw'okozesa osabe visa omukyalo musindike mu Canada ate otandika okukola fojale osindike empapula e Canada ng'ateza nopu gy'otayagala mukyalo okaba afunira asylum that is wrong abantu b'e Canada mwenda we muli munonyeza omukyalo oyo mugende ku migration oba home office eya UN mutekeyo claim yammwe omukyalo oyo si wankyukakyuka era teryamunoonya baiwa NRM mumuze Kampala oyo ono mwanyinaffe Catherine Kusasira nadde mwesonyiye naye kasita yasindise ba blogger okummanyira n'engamba kanzi gye mmala omuyisaamu eggaali ekisookera ddala ngira tegeeze eggwanga omukyala Catherine Kusasira si mulwadde wabula etteeke lyayiseemu lyetteeke Jose Chameleon wa Joseph Mayanja lyayitamu nti yafuluma ebweru w'eggwanga n'atuuka n'agamba nti mulwadde ng'ayagala ssente mu NRM kati n'ono lyetteeke lyayiseemu yafuluma eggwanga n'agamba nti mulwadde ng'amala ssotuuka eri bamufunire ssente zigenda omubeezaawo eri ng'entandikwa eryadde etteeke yatukide mu gwanga ya Canada olwalere sawa zino kuba mu America ndoza bukyali bwa kumacha agenda kuva e Canada rwa kusatu agende mu America nawe musajja we bwava mu America ade Canada then ku ro commander de mu Canada agende asabe asylum ali okatule bulonje Canada kati kafa ni kusasira nadde nakulese naye nadde nafunye da information one ononye ba blogger bona bali e Canada obawo sente batambuze kibozi bozi cho era oba blogger basingo mu joba sasudde batandika okutambuza ekibuuzo kyonto ina masavu ku muliba no wadduse buddusi kubanga ekisookera ddala nabaga Museveni akukozesa nga tanda kyakwetaaza wadduse buddusi I can confirm this esawa zino bwoba toli ku nnyonyi ogenda lero okusatu mu America ku mmando okumuwe Canada otekea asylum claim yo naye olw'okuba nti wasindise ba blogger bo bamanyiira oba bamanyiira abantu b'ekyukakyuka katika tugenda kulagirako bwerero lwatu tugenda gifunayo one wasasudde ba bloggers okuli abali e Bungereza abali Kanda abali e Kampala batandika okufumba ekibozi nti olumulwadde bagenda kulongoosa amasavu anyone omuntu yena asoologera mu ddwala omuteeka ku kadula omuwana ekitanda lyebaka naye nga toli mulwadde ekyo tuyita fojale era osobola okukikola bafulumya ebifaananyi nga toli mulwadde
wagenze kusikinga asylum bwe yana kuduka nenge rakutegeza kigambo kimu obutambi bundo tugenda buta ila tugenda buweleze Canada one omwezi nga gumabega waline ka waline Lieutenant Colonel Kahanga Muhanga ku Air Force Entebbe ngoyamba de full combat ine ya Air Force bino bina tugenda bita attachment kasta migration zitegiranti oli government official mugwanga toina wosola kuita bino bina tubilina ejibaita NRM nashima mulinde mulembe kwa mukuli njja muli tukubira kubira muli tugamba amena yezo want to bring mine out this is mine tukademo kano bino bina tugenda bisirika wasindise babuloko ba manyire nga nkoze post okutegeeza ensi ndi wadduse buddusi nosa sura simo eno lita kagobo ngereza na abala batandi ko kubuza kibozi bozi bonto namba 7 kumuti bika tugenda kwa bya tugenda nate ojja kudde Kampala sibo tubwa bain nashima mulinde mulembe kwa mukuli njja muli tukubira kubira muli tugamba amena yezo want to bring mine out this is mine no problem fe tugenda bino byo tugenda bisindika abaganda zao kuzigana atukambi abada ino ku receive nga sente ajja kula kuna bwana bazze sente ze wezili bina mugenda kunda banga tugenze ne walala tino kugaba obuyambi sente muzijja wanga nyingi sente mugenda zijja wezi muzijja wa sente muzijja tegezo ucha chikola muzijja wa sente zino jenzijja omukulembeze w'eggwanga namutuukiridde nga njagala z'omukyala yadda nkwazena ku lw'omukyala n'abantu balala bangi tata wakirumira bangi betugenda okugendamu no problem mumala okwonoona eggwanga lyaffe mwene mudduka enda kwona katono nnyo temujja kudibaga gwanga ate modduke gweke nyini okumanya bantu mu muri basiru nyo taina kye bakwagaza kati wagenda kuchime basa wa Museveni gine tiyatanika kukwata kukabina ngabuza ki kino kitufu oba vako mweno video tibaina chiba kwe kuba bakula bange ekidomola kanka demokano gine tiyakwata kabina konga yagala kumanya kino wesibye kidomola bo wesibye gundi fako gine tinajia nakwata ko chiba kuagaza chicheche kudusa presidential video zona na nsimbi video tugenda sindika ku migration neno full combat jwali moya air force tujisindika ku migration ojja kudda tojja kubera Canada pose nga togera kufuna papula mwai musaga saga muzanyira bintu bino kati awo tuvudde wo njara tugende ku nsonga endala mwenji mazo bategeeza mutegere bulungi nyo wasasudde ba blogger bakolo mulimu wongo katika tusoka tutandi kila wano kare ntila wasanya karo Charles Peter Maigesa noga mwole ngeja kwenta handi kideko njero tegeze kuanga nti onakuru wa lero okuva kumacha gare lero
okuva omukulembeze ryagamba takulagana nguzi era nalagira omukuru Mathasi Mpuuga Nsamba azeye ensimbi oba yetonde obokola ki omwami onaagaana kasoke mbategeeze president teyava mu bbanga genda teekayo kiwandiika ekyo nedda baasooka ne bayita mukulu munnaabo bulungi nnyo bamugamba ensobi wagikola era nakkiriza nti ensobi yagikola bw'amala okujiza nti ensobi yagikola ne bamuwa ebintu bisatu by'alina okukola mwabitegedde bulungi nnyo ne bamuwa olunaku lulamba yerowooza akola ekintu ekyo olw'okuba nti omukulu ono alina baakolera bamugamba tokikola omukulu ono kati daily visitor ku seemwa headquarters embuya bwaba tagenze ye agenda ye Abedi Bwanika Kazibwe Bashiri Segona Lubega Joyce Baga n'akabinja kale bagenda but daily visitor okufuna instructions kye kiddako ku seemwa nkiddamu abeera Mpuuga Segona Lubega Kazibwe Bashiri Joyce Baga n'Abedi Bwanika tebava ku seemwa okufuna instructions kati bamugamba no togeza no resigninga we are national resistance to resigning and resist we shall back you kubanga bali babbi ne mububbi tebaswala kati kiri kyemba gambi wali nti waliwo organized criminals waliwo ne organized crime kati bonna abali mu organized crime ne organized criminals ne bajja babaki ngomusajja lo society waya kugamba nti cha that means president was right parliament bata ina teka li kuansimbi that means you are wrong ekintu ado ino kola choka kile kintu ichi kujja kuandika barua resignation ebintu byandi badde bikola ki bikoma nyolo okuba nti mwina mu karika resistance yosoko rachi waganya kola kintu choka ti public anavayo kunenya president olenya wabwe okujja konga nawo limu b era nchidamu whoever comes out and defending Mathasi Mpuuga Nsamba and his group that they are innocent. You too, you a thief. Ye nava yoku defending Mpuuga orimu bi. You a criminal, you are corrupt, and you a thief. Bwebe teka ligamba anti, e teka ligamba anti nyuku tebera, ebera, atechuka kufuka zebi kubango omuntu wa mwagala. Mu principles zena nguo omuntu zena bagamba daba mani on record. Nebo bela mchala ngenozo musango gendo sa vingechi mwonezo. Kovide muganda wankovide mkwanu gastozo musango siku oleleza. Aba manyi nga abwe ne manyi ba manyi. Nze nebo gulo utalo ngoruwana no muntu. Nkuleka neba kuwa noja bulu unji nyo. Bokiriza nti ba nkubie nendio kakugamba angora vye. Kubanga sinze mba na kutumie. That is my principle. That is the right, those are the principles of presidents. Zalina. The moment you commit a crime, face the law. ANC jetuagara. No sango omuntu bamubye ketaka akaba taina agenda mutasa na mateka tegacha akola baso omuntu mateka tegacha akola bawamba abantu mateka tegacha akola batusena kubasereza omuntu so mateka te nego novo no defending ngomo saje teka yali menye tiri wo gocho yatu mwenala okoleleza Mpuuga muri babbe birds of the same feather flocks together ebinyo nyinga bifanaganya amabala nembera zabyo ngebinyo nyi byonna biwera bino mzegwe gumo nzisemba buli labotia yoseliti bahaburu watapasira mutano wa karekezi wayagala okwawula mu Buganda okuva ba chakula nsenta mule mukbakalu nga chaino kola kwe kuteka wo abeyita baganda batandika okulwanyisa ba chakula nsenta mu abeyita bitibwa njala soka kutegeza bobo yagale kitibwa soka wo kitibwa bobo ya gara wewe chitiwa soka wewe chitiwa tasura kwa ita wa chitiwa angatoli mubi ngoli mufe that is impossible one bwengu gambanti elinyo nyebifana ganya amabala nebiwa watu yobiwa kachechimu ele mizibi na chechimu abasadja bano Museveni ya manya chagula nyamufuki dechizibu aino muteka kwa umutu kwa bagendo kuzimba indirectly ya abade Mathasi Mpuuga don't be surprised Maiga ne Mpuuga kuliko ajo kujanga presidential candidate nchidam don't be surprised kumpuuga ne Maiga kuliko agenda okujanga presidential candidate okulwanyisa Robert Kyagulanyi those two kati omukulu ne bamukwatidde mu bubbi omwami ono wasanya olwokuba ne mufere mubbi
bino bya yogedde. Kizuweleza ekitiibwa ekigendera ku ntebe mwotudde kyekola kyokka era wano kaneebaze kojjange Mathiasi Mpuuga kubanga naye aweereza n'aweesa ekitiibwa entebe y'oludda oluvuganya gavumenti era aweeseza ekitiibwa obwemupi obubaka bwa paalamenti abuweeseza ekitiibwa obukulembeze tubukola mu ngeri za njawulo ndowooza honorable Kasolo yakyogedde tetugenda kulwako. One, abasajja bano baakola akagrupu kakabana akali emmengo nabagamba 96% abasajja bonna abali emmengo bonna banywalula baingira during the regime of the former speaker the late Higelo Ssemajjege Museveni weyakolera formation y'okuyingiza akabana emmengo kona nkiddamu omunyarwanda yenna ajye emmengo yayingira mu system emmengo wewali omugenzi Higelo Ssemajjege yali omusajja omunyarwanda yasoko eyafuli speaker wa Buganda omusajja yakola omulimu nini nnyo okuyingiza abanyana bampunga webajjira baani bonna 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 kati bana batanya bonna banyarwanda balina akantu kebayita visitance ate beewagira tebeekyawa tebeeyamunkwe kati ono ali mu kwogera bino abbye ettaka lya Buganda assa abantu buli kimu bakikoze kubanga alina okudefending ono mission yaba kati njala tuve kwanjula katandike butereevu omukulu ono bwe yalabye mukwano gwe bamutwala n'avaayo n'ayogera kati nsooke mbazzeyo kebabega lubaale w'omulamu tasamirirwa lubaale w'omulamu takola kitasamirirwa ate mmandu empangise tewangaala ku mutwe bulijjo mbagamba bw'oba oyagala okumanya nti omuntu aliko emmandu akuba engalabi wakuba embuutu eddakiika ziba 3-5 emmandu eba yavuddeyo dda bulijjo mbagamba ebigambo Abedi bwanika oba bwanika byayogera ebigambo bya Mpuuga yabisindika nga muwakana omukulu ono bwe yazze ku CBS nga amaze omukwatira mu kituli yagambye nti kibiina kifugwa famire naye ng'ebigambo ebyo Abedi bwanika yabadde nga gyabyogera kati emmandwa ebadde ng'erinnya ku mutwe gwa Abedi bagiyita Mpuuga kati emmandwa ebadde linya ku mutwe gwa Abedi bagiyita Mpuuga kati bwe yamusa ku mutwe gwa Abedi n'ekwata nnyiniyo kennyiri yayogeredde ddala ebigambo bye bimu oli omukongozi Abedi by'abadde ayogera ndoza mukitegedde bulungi nnyo emmandwa yalinnya ennyiniyo n'abyeyogerera bwannika n'abyeyogerera bye yabyogedde ki ekyavuddemu ekyavuddemu akirebo nti tugenda agende ku olugero luwanvu omusajja ono omuddo gumwokyezza ne kagrupu kaabwe wetwogerera olwaleero ekisinga okukwasa ensonyi wasanyaka Charles Peter Mayiga manyi kuno kuwoli bajja kakusabiramu okutta olukomo lw'essimu ng'otudde wonna obadde otudde n'okubira ba MP bonna abava mu kitundu kya Buganda ng'obagamba tebageza ne beetaba mu kukonda eminga Mathiasi Mpuuga mbu kubanga waliwo akabinja k'abaagala okutta bannabyabufuzi Abaganda eno statement kanjidde mu luzungu the so-called prime minister of Uganda known as Peter Mayiga the Munyarwanda who come afraid that he is a Muganda today since morning he had been calling all MPs who are coming from the Uganda region ordering them not to engage in any discussion of condemning the former leader of opposition Mathiasi Mpuuga Nsamba on owing investigations of corruption charges against him. So that gentleman, the so-called Katikkiro or the Prime Minister of Uganda, he's among the criminals in Uganda. So today, since morning, he had been calling one by one any MP who comes from Uganda. He was calling him, whether in the country or he's outside the country. He had been calling them, informing them not to condemn or to talk about Mpuuga's case. Because that he think that there are some people who wants to assassinate the Uganda politicians in Uganda. That is an order from Museveni.
So he's trying to play down the forces from the oppressed people. Mukuru Maiga. Bonaba emo pia vamo chitunicha Buganda wakubide simo. Na ye, ofachi nensi. Ofachi nensi. Oluare uli emo pia wakubide simo. Eroja kungamba chitenge dentia. Go and eat your mother something, something. Because mwuzi patutuna intelligence. Okute kupa kumachowe do kubido omu kuomu, omu kuomu, omu kuomu. Aba ganyo kuwa desimu zoba hanji. Nenga ba singo mwenye wakubide balewe kuvayo mkuru. First and foremost, muri ku generation incha. Twasomba tetwafuna mirimu. Bazadde baffe mbagobye ku mataka, mutujja ku mataka, tetukyayina mirimu, buli kimu kisaanyizaawo, tetugenda kusirika. Tugenda kuogera okusavinga generations. Bajajja fe generations from 7 years zitta. Bakita fe generations abo azisse neza fe zifudde katufe katusavinga generations zigenda okuddako nga tuvayo okwogera. Chonna che mona atusibako oba we are hooligans oba tuliba b oba tuliba temu we are ready to take that nga mona agamba ne tugenda kuogera lwachi oba doku bila member parliament bali muganda abasimu bali mekonde minga mpuga mwe babbi mwe abali muganda na bali mu Uganda esawa yo ubiye weddeko temugenda nga kwekusanga population ziri mu kusafalinga nga mumukusa abana bafuna passport okufuluma bafulumegwa abalinga nga abagenda mu gegena nga mumubwegedde embuto mutambulya mu SC nga mukola ebintu by'ekisiro mugwe sebo okutte simu okuliba MP wonna baleme kuwongera kati nkwabiza nkola kyonkola ochikoze lero echira nzo ku provinga tuli mu chama tuli musajja muganda si musango kubanga bujulize mbuli na zembogera na ye egwanga lino Uganda na baganda munyomanya bigambo byemba gamba nebo bivwa ne musirika chitalo nyo echajja chajja fe uomwa yavudde munsi kanda ko yajirudde ne babotereka Ninjara baga mbechi kendo baja ke mfili mnyike. Bulonji nyo jara mchaji nge bulonji nyo. Omesaji yomunja rada ya ingi na mboganda nga hege. Sema gilo, sema jige, ye speaker. Bano wana mpuga kwa bajide mwona. Batule televizivu. Mochi manji bulonji nyo. Na chino kanchidem. Jaja fe ya tidua. Na baga mba 60%. Abato bata jaja fe wava mengo. Mwachila vieko. Na ye. Bwemba mwagala kwata musoke mukwate Maiga mukwate na bossa sebugwawo with immediate effect oligo munonya simanye yadduka musoke mmoleke musoke mukwate Maiga mumukwate ne na bossa sebugomba tereke emikono jijita umira muwemba bwemba mwagala kufuna amazima bani abatta kubanga bondo kusinzira kusosezange information tambula ku bantu bano babiri okumanya basajja bano batemu Maiga yawadde order Church of Uganda tebakiriza okusabira omugenzi jajja Ferwoma mu kanisa ya Church of Uganda ewanga na mugwanga yonna Uganda yatoye order nti tebasabira Ferwoma era tebamusabidde tebamututte mu church ya Uganda omusabira omusajja omukulu w'ekitiibwa oyo Maiga teyavudde oku Nawa order nti Robert Kyagulanyi senta mutageza ne bamwenjogeza ku mukoro ogwo era tageza nayogera. Naye ekiswaza omugagga kwe kutana kentula ngaoza nti nine sente ndiye nyama buli kimu. Omusajja ono omunyarwanda okumanya amanyira wetampu sekondi. Obuvuno obuddo obulombolombo n'obuwangwa neno tabimanyi mboganda kubanga musajja munyarwanda. Omusajja ono yawadde orders kubanga wabadde owekitiibwa yeyita owekitiibwa Jose Bugwawo n'abala bangi nnyo wadde wa mumyuka twaka wasi yamukiikiridde bonna abaaka bano nga bamanyi bonna tebazze ku mukolo ogwo bonna tebazze abaaka bano tebazze naye Katonda agamba oba tugandi eryokangana etonye entulaga ensisobe zenkana ebyo Kyagulanyi bwe yazze ku mukolo guno Mpu wasanya kalo Charles Peter Maiga Olokubanti munyaluanda
teyasobola kutegeera kiki kyagulanyi kyali mu famire eyo. Muwulirize bannayi munyige bulungi nyweze, sina kyengenda bakolera. Omukulu yatowa oda Mayiga n'agamba Kyagulanyi tayogera ku mukolo gw'okuziika jjajjaawe ow'ekika kya ky'endigalumwa. Era abantu abalina okwogera teyaliiko. Naye olw'okuba nti empewo za Buganda zaasituka nga na Mayiga tamanyi bulombolombo nanono, Mayiga kankutegeeze Luwomwa yandibadde taziika singa Kyagulanyi teyayogera oba teyakola mikolo egyo. Bannyabo ne bassebo, omukulembeze eggwanga omuli ba Kyagulanyi Ssentamu, Mujwa ow'ensonga Muluja lw'omugenzi jjajjaffe eyattiddwa era eyaziikiddwa oba yaterekeddwa, Mujwa ow'ensonga. Kati ono waakabano mpugundi Mayiga ne bano ba Joyce Nabbosa Ssebugwawo ne bakawaasi n'abala baafunye oda nga talina kwogera, naye tebaategeera nti Kyagulanyi ye Mujwa ow'ensonga alina okumala ebibamba mu luggya nga tebannaziika oba tebannatereka jjajjaffe Luwomwa. Kyagulanyi amala kutuuka babategeeza nti mumanyi nti Kyagulanyi nno Ssentamu ye Mujwa omukulu, ye Mujwa ow'ensonga alina okukola emikolo gino, bw'atagikola Luwomwa taziikibwa. Mpuuga gyebaleko gundi Mayiga gyebaleko ssebo. Jebaleko ssebo, ne Nabbosa mujebaleko, Kawaasi jebaleko mukulu. Omukolo gwe mwagenzeeko singa Kyagulanyi teyazze kuwogera oba kukola mikolo, jjajjaffe yali talina kuziikibwa kubanga Omujwa yamala ebibamba. Kati bwe yatuuse nga bagamba mumanyi nti Kyagulanyi azze, kyandi mu oda mugina talina kuwogera nti ye. Bakitegera mu ddakiika ntono nnyo nti ye Mujwa ow'ensonga alina okukola emikolo baziike Luwomwa. Be bazikubamu ne zaaka omuliro. Bwe zaaka omuliro ne bayinsisiti nga tajja kwogera. Omukyala nga naye wa kitiibwa era nga naye wa NRM, omukyala Sara Muwonge Nkonge, n'abagamba bannange newankubadde tulina order from above Kyagulanyi butayogera, ne mbadde mukimanyi nti Kyagulanyi ye Mujwa ow'ensonga, nti bw'atakola mikolo oba bw'atayogera omutaka taziikibwa. Mayiga neyeetakula ebigere, neyeetakula enkwawa. Sara Nkonge Muwonge yabagambye Kyagulanyi bw'atayogera bw'atakola mikolo, Luwomwa tataziikibwa, taterekebwa mu kinnya. Nga tebalina kyakkola, beebuuza akasajja katufuukira ekizibu, mu by'obufuzi katufuukidde ekizibu. Noono omutaka tetwategedde nti ateekerekaddwako ensonga. Munnange nga Kyagulanyi bamuleeta ng'akola emikolo gye egy'okumala ebibamba bulungi nnyo, ng'amuwa njogeza, olwamukwasizza enjogeza n'alyoka akukalakatira abasajja abali Emmengo n'abali mu Buganda, yabalese bonna yabalese bafumba miyagi bati. Kati addamu okumbuuza bani abali Emmengo kikwatako gwe kozesa engalabi y'otegere bani abali Emmengo, kubanga Mayiga oba totegeera nti Omujwa nga yamala ebibamba n'omugaana okwogera kubanga tomanyi buwangwa na nnono, wagunywanga n'ogufujja. Yono ndo wano ng'agenda ogikola kuba abamu temwagirabye yooyaawo, sijja tteeka kuba mulimu music. Awe baakubidde mu ngalo n'ezinyokola akasajja ate katufuukidde ekizibu, sitaddeemu sound kubanga for copyright reasons zisobola tteekamu sound. Olwo agenda okukola emikolo ng'Omujwa.
abamu kwasize enjogeza nakola emikolo gye nga omujjo omukulu n'emirala gye mwategeddeko. Omujjo kati Mayiga etakimanyi nti bate basobola kukola mukolo gwonna nga Kyagulanyi takoze eki tamaze bibamba bya mu lujjolo kati basajja batudde emmengo abeeyita Abaganda abaaka bano wano era ng'akola emikolo ng'omujjwa ow'ensonga kitegeera bulungi nnyo ne bade bamuganye okwogera ng'akola emikolo egy'ensonga ng'omujjwa omukulu mu lujja olwo katudde mu mbuli abanyarwanda bali emmengo kati mukoweri erimu abasajja abanyarwanda bano balwanyisa nnyo omwana naye tebamanyi kibalwanyisa balwanyisa mpewo za Buganda kambazzeeko katono nzize mbagamba nti sekita ya boda boda yamaamirwa abasajja ba iso abasemwayi abagikolamu katusooke twejjukanye mu katono Uganda ebaddemu abantu bangi abakoze ebyafaayo ebyokuyamba bannayuganda naye nga tebafuna midaali with immediate effect. Manyi kuno omukulu akulya Semwayi kwali, James Birungi, damu ya Christopher wa Crime Intelligence kwali, owa ISO kwali, oba ESO kwebali, aba SFC kwebali, manyi kwe muli. Njira bategeza bagundi. Killing or abducting Ugandans is not going to solve any political turmoil in Uganda. Just is going to increase tensions across the country. And it won't stop. So killing innocent Ugandans, obokutaba na Uganda nga or personal benefits nga much maintenance si yamwe, it won't solve any problems mu Uganda. Kaso kateke the public. Mu Uganda baba genda okutta omuntu same way, chieftains of military intelligence ne ISO. Basi indika grupu za abantu satu. One. Basi indika abagenda okutta. Basi indika abagenda oku. Basi indika grupu esoka egenda okutta. Mu kifo ky'ekimu ne basi indika abagenda okutta. Atabo bennyini. Ababasse. Ne basi indika ne grupu eyokusatu. Egenda okukyankalanya obujulizi. Mukitegedde bulungi nnyo. Buli basindika grupu egenda okutta kuberako grupu endala bbiri ezigobera bano abagenda okutta bwe batta nga basse bulungi basobola okweyongerayo bwe bamesinga oba ne batatta eno grupu eyokubiri yemaliriza omulimu either okutta targeti oba okutta n'abali abalemeddwa grupu esembayo yejja okukyusa obujulizi bwonna poliisi eya forensics byandibadde ejja ku ground yawo uzamutegedde bulungi nnyo njala mufune bulungi nnyo kati musaga ya jajja firomwa mwina kye mutategedde guy gwe mwalabye wa boda yogera is not an usual boda boda si muntu wa boda boda wa bulijjo ono guy operative wa same way is not an usual boda boda rider no ono guy wa same way mwalabye video mutunulire body expression ye engeri jayogeramu jachitulatinga bibigambo bye no bwangu mu 7 ko yamuyitidde ko muwa medo njagala musoke motegere mu amino siwa boda ngo wabuli jono it is impossible ono yomu ku bantu abakolya state ababira mu sector ya boda boda so siwa boda boda mutambuze video ono siwa boda boda mus ono operative ngenda baza nyira ka video kana mutunuli njera mutunulire amaaso gano mutunegeje ayogeramu ebikolwa be ababoda betumayibulijjo one
babera ne nviri tezitegereka bambadde ambadde bijaketi bogera bapakukapakuka gibo use your own border border waboli enomo border border rider ebigambo bibapakukapakusi nayono ebigambo bi abigatta bulungi era bigobera bulungi nyo yatusero gamanti ya a bwenabaddengo wabasajja nti ye ne mukwata naye nagenzo okulira nga guy alina training emala kati owa boda boda otegera otya omusi gwa senti yabadde ne training emala gwe ngaani gwe training ki gyoyina esobola counter attacking oli kyenjagala sooka okuba ogamba ekirala kuba tumukola mu forensics yagambye nti yalaba omusajja ng'ajjayo emmundu era n'agikooki kibayita okukookinga emmundu ffena ba civilian abatamanyi mmundu the moment omusirikale agula akabaati bwati bwepapa n'akookinga emmundu civilian yenna ali waawulira sawundi eyo akyuka ekiddako kuteekinga kava bakudduka but guy yanyumizza firimu eno ng'alaga nti omusajja akookinga emmundu ng'amulaba natuka ne ku target nga amulaba kubanga the moment kasita omuntu akookinga emmundu kimenti waliwo agenda fulumya essasi esasi bali fulumya bagira fulumidde kwani ye nga akyalaba kati olyoko engeje bamuddusizzamu omuntu waliwo omudaali tulina abantu bangi abalina okuselebratingibwa mu Uganda abatawula omudaali ono yatuusa atya okuba omudaali kubanga is an operative ono si wa boda boda nga bulijjo akatambi mwakalabye njagadde musooke mulabe gaayo ono kuba boda bemumanyi mu Uganda musoke muulize ebigambo bulungi nnyo mbatwale ku Museveni nimulebe boda nange bamu omudaali then tuleke tugende tusimbule tugende ku bintu ebirala ddala kwanze namulabidde ddala okuviira ddala wano wennyini bwe yasigaddemu akalamu ye yasse yamukubye amasasa asatu nga ndaba bwe nti era ne mundu yagikookinze wali nga ndaba ye yamulabye mukubye amasasa asatu ng'alaba n'emmundu yagikookingidde wali ng'alaba n'emmundu yagikookingidde wali ng'alaba kye bayita okkookinga emmundu kasito jjako akabaati bwe kapapa sawundi emala civilian okugwa kabuba okudduka sawundi y'okuopeninga okuopeninga emmundu okugula seefu yaayo kiba kitegeeza civilian yenna abamanyi sawundi y'emmundu nga bagudde akabaati eitha aba yaddisa oba yatekinze kava naye ono era abenga bakuba amasasi era yagikookinze ng'akola ki ng'amulaba tugenda mu maaso kankabadde wano katono muwulire bulungi nnyo ddala kwanze namulabidde ddala okuviira ddala wano wennyini bwe yasigaddemu akalamu ye yasse yamukubye amasasi asatu nga ndaba bwe nti era n'emmundu yagikookinze wali nga ndaba wechi aya bade talina cha yogera kwanzo yogena kutiri yade na simu yade na chintu chonna era teyalu ya teyalu wena mazo mufunzo lwa amanyi gena bade na okwa yade ne training ya amanyi boyankute mu bulavu yabade ne training ya amanyi nebo jamazo wena mazo mufunza ngakoma wako ate munda ategera nje mundu agegada amanyi ge yabadde ne training ya amanyi. How can you verify the training between you gwagenzo okukwata ataka nawo atakinga wategedde otya training yoli nti oli ali more trained gwate omuntu ali more trained noga nti omusinziza amanyi gwe nga tori train tori wero training oli boda boda just boda boda rider tugenda kwata video eno mpola mpola mbatale kuya Museveni nga muwa medo bamu kuba masasa satu nga alaba emmundu baji coaching alaba mpulya bulungi nyo ne mu kulwandagala wali yategera nti gaya ina training ne kati bobanga ali akusinga training olanti he is well trained more than you kati ategwe wali chi goli chi kende maso kadi babu data ina chi yazemu kuogera mpaka bijambo wali wakulunga amanya ampita katabaza abudu tulansa yankubide jambo wali nga tanaba kufa era ne muddamu na ampita ko yabade yakampita ko bwake
na ne mabega ne wajua boda Transa Bossa Electronics jaja furuma ya mukubide jambo nga amulaba omugenzi yakubira ono jambo nga amulaba na amuyitako kati ate bubanga Transa yakubira jambo nga amulaba na akuyitako nola bwe mudu nga ajikochinga ayolekere wali Bossa gwengo ina boda luta kubanduru Mumanya gwenda gwe katabazi Nani omugenzi yakubira jambo nga yakakuita kada chikatono nyo owe mundu guno omulaba nga ajikochinga nga yolekedde target nga atoli yakakubira jambo mainota nota ganti wai mokola chigwe chimugendo kola gwe mmwe mbeso bolera boda nga alina baga wan aha najayo baga aha najaye mundu najikochinga ngolaba nengamba ababa dewawo si omuntu ayine mundu tali mulelya aha tali mu uniform asa nesigalanga mugoberera bweti bamugobereza amaso ne mugobereza amaso okutusa we yatusawo awali omwala twansa nabanga ali nyamu katono oyali nye mu katono na wa boda boda na imiriramu boya simu de na simu la boya tu se wan na zeja mugobereza amaso na kube ngombe ya pish na banga muitako mukuitako Bossa na tunu na banga achuka bwa mukumutu nuzida boya mutu nuzide ayabade ne mundu na ava kupiche mabega na mukuba amasasa satu ne mkube nduru ne ngaba nange base Bossa ne simu la pish ne ngobo musajyo mujjawo ne tutuuka nabadde nkyago ne munnango omulala na neeyungako ne tugoba omusajja ne natuuka ali waggulu n'ayimirira n'antunuulira bw'ati yantunuulidde n'azzaayo emundu n'asiba mu bbaaga n'asimbula piki oyasimbudde piki ne mugoba ne mulemerako ne mulemerako n'atuuka eri ewansi bambi bweyatuuse ewansi bambi nakkirira bwe yakkiri ne mulemerako ne tumulemerako n'atuuka kuli oluguudo lwe bakola n'ajjayo emundu mu bbaaga n'agikwata bw'ati nesigala nga nkyajja bwe namutuuse bwenaabanga akyuka bw'ati okunkuba amasasi banyabo ne bassebo mwena bampuliriza teri muntu wa bulijjo asobola kuva ku crime scene batidde omuntu nga bakozesezza mundu n'ogoba omusajja ng'omanyi nti alina emundu n'atuuka ogijjayo n'osigala ng'omugoberera unless nga mwabadde muli mu mission y'emu najja emundu n'agikutunuzaamu unless nga mwabadde mu mission y'emu nga gwadde olina ku cleaninga mess Teri tugende maso zene munange mukisa emundu ne musimatuka negwa mu mandigaji mumpaji oyagudde mumpaji ne mugwira ne mukwata mbulako nange nankwata nalwa nayade mwana muto myaka nga 19 nenga ina training ze namusinziza Gayo na ayogera akulaga nti oli emundu yajimutunuzaamu nga kuboda ono yabadde yevuga yokoba kuboda kwadeka amuvuga kubanga teri muntu asobola kuyimirira na tasobola kubanga yevuga the same time omugoba bwate bayine mundu bwaje waje kutunuzaamu nga ali yekka wenjagala musoke mufune mwawe ekibuuzo Gai kuboda lia sige deko buomu oba kualika mvuga. Kibuhu. Yaine mungu, yaine mvuga oba yaliye mvuga. Tuchia agenda mbasa. Mani. Ni ya badene training inga ya mani nyo. Echande tedecho gobo mtu we mundu nga sina mungu. Bossa mkwano gwangu. Yanda
yabadde ne training y'amaanyi nnyo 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 nnyo. Ekyamuleetedde ogoba w'emmundu ono lwakuba nti bosa mukwano gwe. Tukimanyi nti abalabi baffe bye batubeera okumpi ate bye batumiza omusu. Gaayi, bwe tudda mu kunoonyereza okutuufu olina kubeera mabega emitala amayimbwa nga nenna bugisi mufungizi nga tolina w'olabirako wadde akatuli okula ku munyeenye. Otegera otya omuntu nti yabadde ne training? Tosobola kumanya nti omuntu alina training gwe, kubanga bw'olaba omuntu nga alina kitegeeza na you are more trained than him. Katugambe nti kambwe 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 mumbayi bimpira bingi Manu oba Manu ne Manchester nga zeekutte, okumanya esingako gye newaayo amaanyi egifuntula gikuba n'egiwangula. Kati gwe bw'ogamba nti oli yabadde ne training y'amaanyi ate gwe n'omuwangula, gwani mpozi ssebo? Yabadde ne training y'amaanyi, gwe wabadde naki? Just a mere boda boda rider, gwe wabadde ki? Era njala soka kubuuza, bw'oba nga wagobye omusajja ne weegattibwako n'omulala, omusajja n'ayimirira omulundi ogusooka n'aggyayo emmundu n'agikutunuzaamu n'amala n'agizzaayo n'asimbula n'addamu n'apaakinga ye kennyini n'ajja n'akwa ataakinga. He was the first person to attack you. Yakoze counter attack akwa ataakinga ajja ngwe mulago. Aine mundu ajja ye yasoso okujja okugwa mu bulago. Tukyagenda mu maaso. COVID. Kati bwe nalabye nga bamumaze omukuba amasasi nadde sina kyakukola, nange nenewaayo oba nfa nkoleki? Nfe. Naye ekintu kye yankolera mu COVID kyansingira n'abantu ab'enganda zange abaani kuba yasobola okumbeererawo. Kati nange bwe buvumu bwe namugobye. Era bwe namaze okukwata oyo omusajja nalaajanye nnyo, era abantu baabaddewo, temumutta temumutta, tumuleke tufune information. Abantu ne bagamba twakoowa. Kasita ayina ekizibiti kya mundu ate omuntu gwa sefe nafena tumukola ki? Tumumanyi. Bw'abasa omuntu naffe katumutte, nendaajana nyeero oyo omusajja yasigaddemu akalamu. Obuvumu bwona bwavudde ku nze nti n'ebimu bankubye nga ntaasa baleme kumutta, naye ng'abantu ekyokkola tebakola ki? Tebakirina. Then ne munnange omulala ne bagoba oli oliweyo baamutuuseko ne bamutta, naye ono nalwanye nnyo nga tebamutta. Y'ensonga lwaki olaba yasigaddemu akalamu ne poliisi we yajjidde. Ladies and gentlemen, on operative, tabamalira budde on operative. Kati kwe tuvaawo, katugende ku mukama wange amwebaza omulimu gwe baakola. Njagala osooka otunuulira omwami ono. Jagala soko tuno omwami o body language, facial expression, engeri gy'ayimiriddemu n'engeri gy'akuttemu ka medo. Soko tunule facial expression, body language, n'engeri gy'ayimiriddemu ng'akutte medo eyo. Oyo si boda boda wa bulijjo, no, ono operative. Ono operative wa semwai. Muno si wa boda nga ye bw'agamba, no, ono operative naawe. Awo tuvudde okatugende wano. Njara kuzanya ka video kano kwa mwomu dali. Yes sir. Atene grupu ya mwenye boda boda za mwenye na mwa yaba. Wanda kutuko ya nchomu zira. Mwanza sir. Thank you.
kati omuntu wabuli jo neba mtu wale kusinkana Museveni bwaba ayimiridde bwatateeka mikono mapega bwati agiteeka no maso nga bwojo ne kasitobera kwa atiz automatically zano operative kasitobera kwa atiz what you are operative you are trendy operative kasitobera kwa atiz what njera mudde mtu ndio mwami ono bwede nangu njede kuna biyada kwa kwa mikono ya suna agiteeka na jukila nchi aline mukama au na dayo kwa atiz atiz chiba chitegeza nchi mikono jitade mpozisho niye mwa na kumanguru chitegeza wabat you respect your boss chichirita atiz njia rakada mukaza musoke mwale ebikolo vya daakola mungia kula angaze kwa onomo person ngatamanyi protoko ya majina achi emikono oido jiteka wano obo oido jiteka nende respect ne nga mungu you just a civilian a trained soldier obo operative kastavela kwa atizi don't ask yani tuvula mutrain baga nti atizi na kankabati mwana mkategele mwono njinyo na agamba grupu ya mwezi grupu za mweza boda boda onu ya badomo ya kuzomu ate grupu za boda boda ziri meka njia mtu ne body language a normal person inga civilian baba agenda kusinkana omuntu omukulu emikono jini bwajiteka wano obo jisibila mwega bwati kasito omuntu ateke emikono kwa atizi bwati abera trained operative kwa atizi kati mudde mtu manyire musinikebi nyo wano kwa kade mbotele vurunji nyo atene grupu ya mwea boda boda za mwende na mwa yama inda kwa kade mwano wait a minute atene grupu ya mwea boda boda za mwende na mwa yama aha wanga mbuko nye njimu chozi ya Awea sosa, unajikila kaline boss, nada yoko atizi. Mbrava. Awa anyumia, wano wengine agenda kuda yoko atizi, wamalu kuexperienga agenda kuda yoko atizi. Aha. Uyo, azeo kwa atizi, mungu la bulungi nyo? Aha. Bahiro banji mu Uganda bakoze bakola wono mwana obanna maganda if I'm not mistaken ya tasabane mu muliro gwayo cha esomero lye buddo
naba na banji nyo naba antu abataasa ono mutoro we umutoro wa Buganda apuli nga bagudde mu yato ligudde mu Lake Victoria bali bagenza okwepicha nokunywa omwenge abali stewing abo naba antu abate kuli no muyafuna modali so kati bantu banje bakoze ebintu biri extraordinary Mugwanga batafunanga medal but from nowhere within 2 days mumutemu kwa ebintu moko labyo nabi bala bisabula bisa kubanga mwina commentate please muleke kubuza abuza abantu mission mwade mujimangale babagamba nti 60% menge ichirina mu 40% semwa yo mulimwe gumanyi bulungi nyo okitegera kati yensonga lwachi mugenda mukwata kwata abantu mwagala kubuza evidence na ye fetu jabala bisa mumugende masonga mutta Arugende maso. Oyembadde njala mula bisa n'abantu bo n'abantu bategere. Kati njala tegeze gwanga. Nti mwena abaina abana bamwe abali makomera. Nyogero bategeza nti abana bamwe basingo bungi mwizo butadda mu balaba. Olwensonga abana abantu bafiirayo. Watogere the sawa zina makomera ga singo bungi mu Buganda emmere yago elimu obutwa era ngoni average buli komera olunaku bazika abaana batali wakati w'omunana ku 10 makomera gonna buli komera eno njogera kuluzira prison yokka nechitalia na makomera amala ekisingo kutta abaana bano emmere gye babawa eri contaminated n'obutwa baba gema phosphate baba amadagala amafu okuba nti babatta monkola eyekitta mpola era njala bategeeza nti mwenna abaana abali makomera si buli musibe gola mukomera nti musibe abamu bambega kubasibe kumi abeera makomera wa musels omunaana muli basibe ababiri babeera bambega nga bafuna information ojijja makomera ojiza eba kama babwe okutegeera mission zimuliko nabaani abasigadde ebweru ekyo nakyo muzimu ile kimanya so mutegeere nti abantu abo abaana bafira makomera nti basobola balaga nti gundi yafudde olw'ensonga nti abaana bano baba emmere enfu n'okubawa eddagala ery'okubagema babaga nti babagema hepatitis B naye nga vaccine gye babakuba ya butwa abaana bano bafiirayo mu makomera naye terina omu alanga nti omwana gundi yafudde oba ki ky'omwana agenda kudda so ekyo nakyo mukitegeere kati buno bakanjala bugende bajjajjaffe abeweka byabaganda batali nsowole njala bugende eri abalangira abambejja ab'ensonga ne bannayuganda mwenna nina information entegezezaako nti akabinja k'omusajja kubayita kale Karekezi Kaihura kaweereddwa tasiki ey'okudda mbuto okutandika okusanjaga abasajja n'abakazi anaddala abalemedde ku nsonga za Buganda era kino kigenda maaso nga akabinja kano katandise okukola omulimu guno akabinja kano kadde kabulako abantu bakayuhula abasi abafumiziddwa mu kkomera kuno okuli Nixon Awesigire eyayimbuddwa mu kkooti y'amagye oluvannyuma lw'okumwejjereza emisango n'abalala babiri okuli Ernest Muhangi ne Kano Ndahura Atwoch bano badde bavunaanyizibwa emisango gy'okuba nti benyigira mu kutta n'okuwamba n'okukusa abanyarwanda mu kabinja ka Boda Boda 2020 kati akabinja kano kavuddeyo konna nga ne mukama abo wali mu service so ntegezeddwako ntegeeze ke kano wano ntegezeddwako ntegeeze bajjajjaffe ab'ebika bya Buganda abataka abatakulagana mayiga abalangira n'abambejja n'abasajja amanyi byafaayo mwegendereze nnyo akabinja kano kagenda tandika okuyiga omu ku omu era bagambidde nti abenkima mugende mukebere ku jjajja mmwe era n'essaawa yonna ayinza oddusula mwaka bakubanga n'ekimuluma tekitegerekeka so jagadde mbategeeze nti akabinja kafunye meini akalina kujja oli muganda yenna akyali resistant ku nsonga eyo ensonga endala mwenna banyinaze abali mu Middle East abagenda okukola bemuyita bakadama babayita bakadama mubere very careful nyo kubana abadde bajjaje buvuddeko n'abala bakyajja bwe bayingira abaana 10 abasatu bakozi ba iso ne semwai bano bayina mission gye bayina okutuukiriza mu mmwe
muyinza otandika okutuka ekikutuko oba okubuzibwawo mu mawanga gye muli nga Saudi mu ggwanga ki nemmende batagetinga nnyo Saudi Arabia bakagetinga nnyo Qatar bakagetinga nnyo ne United Arab Emirates zona Emirates zona era obutu obungi nnyo Dubai abantu bangi bafire Dubai nga tewali ategedde ba operatives mwe bali abaana abawala nga bajja nga ba maids abala bajja nga bawaita nawe labajja nenga mirimu jabwe ja kusasanya butwa so mwena bakadama oba shagala mwena bategeza mbere kya fulunyo abantu omutamayi bomudiringa nabo mulimu aba ex aba iso ne same way abazze obakolako emikolo so mberenga mukimanyi bulungi nyo olwensonga nti emirimu gino bagenda jikola nga tebesi same olwensonga nti bakikola. All right, njana tugende ku nsonga endala. Buno baka njana kugende eri mwena abanyarwanda bagufudde omuzo okumanyira eggwanga Uganda nga mulowoozesa abantu nti muli ba mugaso nnyo okusinga bana Uganda bazadde mu nsi eyo. Ndowooza mwandibadde mutuuza entungiriza mu wansi n'engalabi zammwe ne mwekkakkanya. Abanyarwanda abaasooka mu Buganda ne mu Uganda baali bakkakka mu nnyo era nga tewali abalinako buzibu. Ne mmwe muleesa akamanyiiro ne fortivizi mu myaka gino olw'okuba nti muyine mmundu n'amateeka ne mugabuuka. Mu kawaayiro ka ssemateeka afuga okutambuza n'okuyingiza abantu ne bannayuganda be baani mu constitution ya Uganda kakutegeeza bwe kati. Omugwira yenna ng'oli mu Uganda nga tewazaalibwa mu Uganda tuli mu Nayuganda. Omugwira yenna nga wazaalibwa mu oba kankidde mu nti omuntu yenna nga muzaddewo si mu Nayuganda nga mugwira ne bwakuzaalira mu Uganda tofuuka mu Nayuganda kuba ne muzaddewo mugwira n'abaana b'ozadde babeera bagwira. Etteeka lili loud and clear. Lisoma nti omugwira yenna mu Uganda toteekeddwa kuba nti ofuna obutuuze n'abaana b'ozadde babeera bagwira. Kati mukulu Frank Gashumba n'akabinja kamwe ekibalwanyisa ennyo n'okwefubitika ku bannayuganda mukimanya amateeka bagasoma. Kino kituzzaayo Museveni nawe kenyini okimanyi nti taata wosi mu Nayuganda taata omunyarwanda kitegeeza etteeka likwata azuwero geneti azuwero didigi azuwero mwena bagashumba kuba kitaawo yali forena nawe bakoza luli forena so mumanyi kye mudiringa nakyo etteeka li loud and clear. Muzadde wabeera forena nawe omwana gwazadde mu Uganda obeera forena mukimanyi bulungi nnyo mukitegeera bulungi nnyo. Okubeera citizen omunansi oyina okubeera ngoliki nga muzadde omunansi nawe oli okufuna obutuuze kati mugende empola mateeka mugamanyi mwenna mukimanyi bafuranka kajiji mukimanyi basamu kuteesa mukimanyi mateeka ga loud and clear era mutumanyire empola. Kati kambanyo nyere chichiche saba nyonyo dewali mudachi kazi ni entono tuchitegere bulungi nyo. Napa gambi mu Uganda mulimu chetuita organized crime ne organized criminals. Kati mu organized crime jemisango ejidizibwa nga miteke teke bulungi nyo gamba ngo kutta abantu nga kuteke teke bulungi nyo obufere obubi bw'ettaka na buli kimu kyonna nga kyonna kiteeketeeke bulungi nnyo
Eche tuita organized crime. Ogenda kwelo si wanu, tagenda kuyamba. Ogenda kwelo si tu, tagenda kuyamba. Ogenda kwelo si free, tagenda kuyamba. Ogenda ku police, tagenda kuyamba. Ogenda mu court, tagenda kuyamba. Kubanga, kile ekintu omusango, okuguza, n'abaguza, bateke teke, kubanga. Bucheche baita organized crime, bagenda okuza omusango. Nga moteke teke bulungi njyo yesongola achi bakubake ttaka police era suno jitegeza ne sulye gwanagamba nogenda ku police ne sulye gwanagamba nogenda mu court ne wesu ne sulye gwanagamba eche tita organized crime kati organized criminals bebo abaze misango nga betesetese kati mu organized criminals mu seven mwali is an organized a chief organized criminal. Muno muri mu courts of law ezigiddemu abalamuzinga nabo bali mu kabinja kano. Police mweri mu kabinja kano. Abasawo mu bubinja buno mwebali nga nabo benyigira mu kuzemisanga biteketeke. Mulimba naddini. Webuuza munaddini okujja okusirika nga abantu battibwa nga akimanyi battibwa enguzi ziriibwa abantu bakola kibawandwa nga tayogera kiki. Is among the organized criminals abateketeke. Ya joku sanda Museveni nga achimete Museveni motemu. Ya joku gandhi Museveni ya abeleo kubanga ateleze guaninga achimete guanga chi. Tugenze kuwa politicians. Nabonga bako lechikambo chechimbali mu organized crime group wenu wanga mwebali. Tugenze mbeli tabibi tiwa. Nga nabu mwebali. Oza kwe kubati kangede kugundi ya nyambe. Nafunye chizibu kubanga wachitiwa. Agenda mwa kubile simu tajenda jikuata. Oba agenda kuulidize nsongazo. Bwamalo zuuliriza, olumalo zuuliriza. Ganti tunalaba okunda mwa kubile simu. Ngatachi asola jikuata. Oba anga achuso ulimi. Is part of the organized criminals. Yensonga ruwachi wasanya kalu chale sifuta maiga. Yegasi mkusindi ikiliza no kuwagira evi kola. Evi ufene evi ubiliwe uzi Muganda. Kubanga na ye is among the organized criminals. Abali mu Uganda, abali mu Buganda. Nuzo achimanyo nyo demudu njimbo chitake devu njinyo. Kati organized crime and organized criminals babera above the law until gomo na Uganda wosituka owambe obuyinza budeyo kusemateka wamateka nebira gilo fenda chetulwani nebwa tunaleka organized crime egende maso tulekebo organized criminals nga bafuge gwanga jaja bagenda tuta bagenda kutwala buli chetulina bakitwale nga bakimanyi nti bakitwala lwakifuba. Buli muntu chovola wa gashumba ba defendinga Museveni, ba MOP ba defendinga obubi, ba nabia mfuzi ba defendinga obubi, ba nadini ba defendinga obubi, ayo itabiti wa defendinga obubi, bali ya metejudemu wa babi, buli wamu walu wa babi, awe chetuta organized criminals. They are well organized and connected. Ochitege debulu unjinyo. Yesu angawarachi mujinga soro kutomutu na asigana kubujizi muru magatambu. Firi na jena umuna noku umangatuwa ya mkua atako. Ningu mtu ya muse. Kuhanga is connected. Kukurai mweri kukugrupu yaba criminals habari organized. Kati mwabatari mwaganized crime. Nga mwaga na mwakoze sama teka. Yeso nga mwacha ala nabari nupupati waba wambibwa. Basi wake misango jovu yekila. Nijokulia musiza abolukwe. Ndozo funye enjawulo wakati yao. Kubamba denjala basumese vitu minu mbitegele. Wakati wo organized crime ne organized criminals. Kati tudinga nebi nitoe bibiri. Banadini mwebali, banamateka mwebali, banabia ufuzi mwebali, kia mano suwa mwebali, bapolisi mwebali, bano wakatikilo mwebali, buli wamubo na mwebali bali bali bati. Uzamo chitege devuru unji nyo, chiba nyonyo devuru unji nyo. Ye Uganda ye tulimoru alero. So don't be surprised okulanga maiga defending ya mpuga. Don't be surprised nge ita lawyer a defend. Nenga lawyer means a practicing a mateka gateke omu okulanga ata a promoting a defending omu sango. Omu zinga bweguri. Kati abatari organized crime. Uganda Rosso Saki again no. Ensimbi mpuga zifuna mbuchamu, mbuchamu. Na wafude wana ni wako neni nga mama nyamata. Abo temali mwoganized crime kati. Abali mwoganized crime. Mulimba bloggers wawa sena jana yogire chidi amunga. Tachirina akumotuna maguru. Oiza manga the organized criminals.
mukitegedde bulungi jjo bafuna ne bapalapase okushomira ne bajje ne bogere kigambo nakuteekako omugambo omunne kubanga bana bamala okubba baga katujja funa bapia na bagina kushomira bogere kino na kino na kino na kino najja nateeka ekigambo na asirika ondere basis bogwe mulimu wabwe ababuloga ba NRM kubanga ba defending organized criminals abali mu government uzamu kitegedde bulungi baje galamba somese kigacho no mukitegere mumayeke mudiringa nacho babasinga mu nyumba te mukitegere tebate ero sita nyambye police te nyambye atenda kubide kya manalo sifita nyambye kya manalo sifita nyambye emo pita nyambye who those are all organized criminals. They are connected. Ogendo tu kwa father kwe fulid. Musosodo ya kwe fulid. Wa polisa kwe fulid. Wachitegera. Kubanga barimu ka group wako. Wachitegera. Barimu ka group wako. So ye yensonga ndoza sagara bamalira budde njagala video eno njikome wano tusinkana ku rokutano sawa zijja kuba bbiri ezakaongezi bekuba nga kwe kusima ebisigadde tujja buliza ku rokutano ndoza byebyo ebisigadde tujja buliza ku rokutano kubanga nama ule manja atobu debugenze na inga uyumu ategele chechige na maso mugwanga mutegele bulungi nore nsongeyo mukaba bakumi na takumi ambela tusikade kuroktanu sawa bili nensi manjo yedabe mwa kolende mukaba bakumi na takumi ambela Uganda mwino jiru wanda by all means nga mfundi kila abata ategele vigambi wa president vigambi wate bwe kubanga kwe kuyimirirawo ku mazima kulw'ekibiina n'amazima genyimirirako nzikiriziganye n'abaagala okwawukanako nangoba ekibiina okuyulikamu naye nga nsigadde ku mazima yakkiriza kubanga akimanyi abasajja badiringana abadde abamanyi. By the way, for your information, president buli muntu amumanyi amuliko ne byasuubira okukola ne byagenda okukola just asirika busiisi n'alinda time, but he knows each and everybody and their mission. Bonna abamanyi. He knows each and everybody and their mission. Bazimanya azimanya asirika busiisi. Okitegedde? So bana abantu bali balina mission nga baloza tebanna Uganda tebasobola kufuna bantu boogera byabufuzi na kubyogera. Yeso nga lwaki twabeera ku TV e Kampala ne ku radio nga tuliako abantu munana bokka batuzanyira ebyobufuzi kati abaana basobola okubyeyongera kati ye challenge balina abantu bano. Luli babeeranga nti a radio kubeerako gunne basobola okubyogera kati nowadays buli mwana akwata essimu n'awaayo ensonga ze n'azulitoninga. Yeso nga lwaki kati buli muntu ali mu panic kubanga buli muntu asobola okweyogerera ensonga zino. Okitegedde? Kati challenge baina abantu bano ekirala nga nfundikira nabagamba abantu abavuma obango lya kuvuma eyo si ba solution no munsi engonjufu omuntu mu challenging ne information kuba bono wemula information tagenda jifuna to challenge ga muntu nakumuwe mu bakumvuma no omuntu mu challenging ngo mwa information oba answers kuba ondo oyo mulatagenda tegera kuba na information tegera tambula. So abasajja ba NRM n'abantu abalala bakozesa okuwemula ekyo tekigenda kujjawo fact nti enseri mwagala kutta bantu mbamale no tekijja kukola okitegera bulungi nnyo. So kati muntu akozesa okuwemula ng'ovuma omuntu ng'omuwemula nno tekigenda kukola vaayo defending ekintu ng'olina facts. By the way ebintu byemwogedde ku kyagulanye bingi bulaka mailo propaganda ne bukimbyo kyonna kyagulanye ayina obuyinza obusobola okuwabira omuntu amukolako defamation naye is a politician abaleka ne mwogera ebigambo ebyo naye kati gwe lwaki
ate fawogere nsonge entufu ezeggwanga ate mutunu ya mwagala mututte nga mumwogere bitambi bichamu kuchagula nyina asirika era nga taina gwa wabira nemujja mu inbox za abana mbati tisa tisa lwaki mukole ekintu ekyo bwembanga muli ba politician. Imagine minister ajja nateka ekigambo ekikyamu ku TV natabula nawagira teri amuvunaanye songera basaba ekigambo kimu kyenjagala abantu bano tubawe ensonga eze simba eze tulaga nti kino kiri ABCD as simple as that owemula muntu towemula muntu bwona omwe muna tagenda tegera kyomugamba tewali kintu kisinga kuluma muntu ng'omugambye amazima kimuluma nnyo kati bwona omwe muna tolinga kino tagenda kumanya mugambe ti this is this kino kyekituufu saga yone egenda ku social media kubanga president ya gambi nti sede zaafundwa mbukyamu tewali teeka mwezaayita kati ekyo kirumi abantu bangi nnyo n'emirambo egyali gyafa nagyo givuddeyo okudefendinga kubanga nagyo mirambo girimu organized crime omanyi bwebasomeseza ebintu bino ebiri mbate mbira bitegeera sooka weebuuze ekintu kyabadde nti please return back the money or resign and apologize to the public nga bagamba ani omuntu wangu but ka group konna ka DP block abali bafa ne tubaziika nabagenda okulima emwanyi kasibante Moses simanyi simanyo dongo toba nibo nabavu kubanga bali organized crime kyemba demba gamba ati kigambo organized crime ne organized criminals babero nga basirisede babera nga sleeper cells bavali bovu kujja ku defendinga kintu kyabo chenjagadde musoke mutegere mu kintu kino konna kabinja konna mukalabi kati kansoke iranga afundikira nga afundikira president yakutomola ambo bujja bamuga kuchalo kuno kulika abasezi nero kuba yasula mukalina abasezi babereyo nga tabawulira kati kiyakoze nakwata omulambo nagusuula mu lujja kati abasezi bavuddeyo buli musezi yenna gwamanyi ne gwatamanyi buli omu yazze ayagala kukula ku mulambo ogwo beesunga okukwata ku mulambo kati ye yakutta omulambo n'agubasuulira buli musezi yenna yavuddeyo ate abasezi bakyava mugenda kula abasezi bangi nnyo ba organized criminals nga bazze kubanga baagala kula mulambo ogwo balwanira mulambo bonna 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 nenga amazima gasigala machi amazima gasigala mazima bokuwa ngo kuingira mu gulu bogerayo mazima nga bible bwetu gamba guys musigale ku mazima okuingira mu gulu siku zimba kerezia kuwabira bongo oli mufere okuingira mu gutekitegeza nti ogenda kujogera bigambo ABCD nga tuli ku mazima bokuwa kuingira mu gulu nga bogera mazima mwogera amazima mugabulira abantu bwetu oba kugenda mu ggulu eizi e todira egifula zedi no mubulira amaato amazima mwagala nnyo okugenda mu ggulu temwagala kufa mu ggulu tegendayo bakozi babekolobere gene bantu batuukirivu lwaki ogaana okukola ekyobutuukirivu ate n'opromoting ekyobuyaaye mpulira bulungi president bulijjo muga nti wano ku kyalo lwakuba osula mukalina munnange ne tusula buyo abasezi basula badduka emisiri ko yehe naye nze sibalaba naye yafunye omulambo n'agusula mu lujjalo ehe buli musezi yazze abasezi aba PhD aba diguri aba masters aba certificate abataasomako abaali baafa abaava mu byobufuzi bonna bazze badda ku mulambo bonna ye yaku bamugamba nti wano waliwo abasezi aga azensula mukalina ne bagere sina kye mmanyi nze ate omusezi asobola okuwala mpaka naye kyeyakoze naga naye banaiba nga bakomplaininga nnyo ku musezi bano n'afunayo omulambo n'agusula mu lugi maama abasezi bazze bayitirivu nakati abasezi bakyajja ego bayita kyakulanyi naye nga nze nali nabagamba dde nti abo bonna basezi nga bano alumbuye lumbuye alimbibwa nti abo basezi
baliane musizi ndo alina musizi omukuru oli saba sizi naga ah nomya nyimba awali saba sizi bakuno nzinabaga bana basajja basizi mbamanyu kati muhategedde abasizi bonna bajja kuvayo mpola mpola nenga ekigambo kiri nti etteeka lisoma ki what the law says etteeka lisoma sente zitayise mu mateeka ebanguzi temwete don't explain it munnyonnyola kirala kyonna etteeka lisoma ki ti sente zitawandikiddwa mu tteeka ziba zimenya mateeka kyekyo kyokka tewali kirala kyonna niyo omuntu bwakuga munnange sente wazitutte wakkiriza ti ye ate ggwe bwe bakugamba kola ebisidde mu meeting n'okkiriza n'otuuka ebweru ne weekyusa kitegeeza tuli muntu mulamu kitegeeza tuli muki tuli muntu mulamu mukkiriziganyiza nti munnange ebisidde neggwe bw'ovudde mu lukuŋŋaana okoze byo nakano kankabajjukize mukulu Ssegona Lubega lwaki nkugamba osirike oli munnamateeka amanya amateeka okimanyi nti omusajja azizza omusango naye ate oyogera ebintu ebyawukana n'amateeka okimanyi nti bwe baali bagenda okukyusa luupu gwe Ssegona Lubega ne musajja wo oli muwanga kivumbi temwalina na kulangirira luupu mpya ne mufuutuka ne mudduka era mu meeting baayise mufune ekyokusalawo ku musango gwa Mpuuga era temwazzemu ababiri kitegeeza era muli mu kagrupu k'abasezi nga mukolera omusezi ojjoza mukitegedde abantu bano babayita mu kulonda luupu mupya kasita bamanya nti wabwe si yayiseemu video gye bakwata benzi ne badduka bwe babayise mukola resolution ku kiki bagenda okukolera Mpuuga naki tebalabiseeko mu kagrupu kaabwe kati president mwagala akole ki mwagala akole ki ate nakino kanki bagenda nfundikira teri wa kitiibwa nga teyewa kitiibwa abasajja abali mu Buganda ne mu Uganda baweebwa ekitiibwa taliko likodi yakukozesa ofiisi y'ekkabasanya baana baabuwala taliko likodi yakubba ttaka taliko likodi yakuganza baka abasajja abatuyita ab'ekitiibwa omuli Joash Mayanja Nkanzi omugenzi mulwanya muli Ssemwogerere Jebbi Walusimbi n'ow'ekitiibwa Dani Muliika basigadde mmengo tekuli wa kitiibwa kubanga muli babbi mukosa ofiisi zammwe okkabasanya abaana abobuwala mubbi ettaka lya Buganda muli korapti mukola bulimu mwagala kitiibwa ki tebaye muntu agadde emmengo wali ow'ekitiibwa from today onwards teri mmengo wa kitiibwa nogu abaasigala emmengo nga bakitiibwa bali abantu aba mulwanya muli Ssemwogerere Jebbi Walusimbi Dani Muliika abasigadde abaali abitibwa baavaayo nga beekengedda baliyo bonna tekuli wakitiibwa no bonna babbi ate nga baakabano mbage baayingirayo mu system ya sipiika Ssemajje gwe yayingira omusajja omunyala gwe baateekayo Museveni n'amuwa tasiki y'okusimba abanyala nga bagenda babasomesa Oluganda babasomesa okulanya okutambula ng'Omuganda obulombolombo n'ennono kati balyoka bavaayo kati if you want to know nti ono omusajja si Muganda munyiize ojja kutegeera ebigambo byayogera ekyokubiri Omuganda origino nakabala talina kintu kye bayita resistance bwaba akoze ensobi era yeewumbako Omuganda omutuufu bamuyita muko weewumbeku nkyeddamu Omuganda omutuufu ani amanyi akadde ke bayita muko weewumbeko kasitoka koonako bwotu bwe papa nga kawumbako bulungi nnyo naye Omuganda eyeeyita Omuganda ng'alinga ekikola ky'ekigaaga
Obe chikora che guni che juni liya bwayisi nge amazi lebega tonya ogaita ko bisi oyo si muganda omuganda mutufu ye mukowe umbe ko lumukona ko bwate nga ye umba ko na yo musajja ne mwekazanga abali abasazi be byayi ku kubo no yokere bigambita kwatagana ngoma yo wakoze omusango kale mukama bankombe musule bulungi tusekane kuno kutana omuganda abali ensonyi wosango musajja yenanga tayina ensonyi ngaliza nikapa alitekebuliza yo kali akakaomentality tekebuliza yo buli wosango omuntu nga ina kali zizitensi ni wala koze omusango nga tatya nga bwaba muwo muzindalo kuogera yogera no sense tobuuza wawa era katuba mayi mwenna mwayingira ddi teri kitiibwa mbye omubbi tebamuwa kitiibwa omubbi bamukwatira mu katale miggo nkiddamu mukube buli mubbi yenna ku social media kati mbalagi mbale sinabasaba kubakuba kati kanfundi mukwate buli muntu yenna omubbi mukube ku social media oba kyetaga mujja mu ngoyo oba kimukube kati nze mbasabye naku bbiri olwaliro okusatu olwokuna olwokutano wenaddira mu mukube buli kimu kyemwagala mukimukole sente zaffe zamuwa musolo abaana affe kibajja mu Uganda teri mirimu sente zandibadde zikola amakoli ofuna mu mimba kolebali bakufiira uyu Saudi Arabia wadde oba Dubai bano bennyini bazibba kati mu bakube mpaka kuwulira bubi mpaka kuwulira bulumi kugumba oba busomi okuyiika mu bakube singa twafuna dobu kulembeza obupya bana basajja sente bazirya ne bali ya Victoria affe mutojja kutisene bazirya mu bakube mubakube mpaka kuwulira bubi mbakube mpaka kuwulira bulumi kugumba oba kuyiika busomi mu gumba mu bakube sente zammwe that is your fucking taxpayers money mu bakube anti bawuza anti babitibwa ngate babbi teri mubbi awe wakitiibwa bwoza kibakubba kesimu okuba enduulu waki bakubba kesimu ogoba omubbi era omubbi omubbi bamukuba miggo mpaka lwafa bamutwala ku polisi awaye nguzina avaayo mbakuwe mukama bankumbire yo this is Bobby Wine straight from Uganda Ewape Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.